ikuatie hapo mkunde apisa mtomi ulamu wake unange bonaba tubalize na mwenda Juni Pallaso mwena ye sinyo kubera lunaku lwa leero nga siriwo tiriwo nga Jose Chameleone wabula nga ndiwo nga faani wa Pallaso ekyo kyatusuula Uncle Pallaso nga bwe nguyita mu lunaku lwange nga 9 Juni lunaku lwo buwanguzi bwo nze sijja kwogera nnyo ku bigambo bino bannamawulire muli bakwano baffe bebaza bannammwe balinye tuba nti mututuusa bantu Uncle Pallaso nze ndi mujulizi wo kywanti nangerasi bwe ntuusa ono tayagala kukumba wentuula nnoomyemu my brother bino byange si byange nti olunaku lwange naye kujjukiza olulala mukama wange olaba nga Pallaso Mayanja family oyangwa okukupa wentuula taata ogambye otya nkusonye taata ku lwansonga Uncle Pallaso nsooka okwenyumirizaamu olw'obuvumu olw'okuti oli musajja munyiikivu nze nakula Pallaso ng'otandika okuyimba nenooza nti weejaka naye with time oprovince nga mukulu wo n'oprovinga ne Uganda yonna nti oli muyimbi wa kabi basewo ne bannyabo Pallaso mubi nakigambanga bannamawulire nga mulowooza nti mpaana muganda wange obudde butuuse amazima geeyoleke nze ngenda kosa amazima nze Pallaso ze seeruma ntama neebaza nnyo mwena bamidia MTN mwana muli bankabi mwanyima sponsorship naye mwajode Pallaso eri Mayanja family kyekiri ngenda kwogera Pallaso nga seeruma ntama Pallaso nga sinakola gwanga mujjego walina okusookayo naye ntula ne Pallaso ne mugamba Uncle Pallaso kantimo ekubo then now on you banywa Pallaso kwebaza okukyanda standing bana Uganda mwenamba kowoola mu ddoboozi lyange bakwano bange buli amanyi tewagira Dr. Jose Chameleone ngo yagala Uganda music mbeegayiridde mwenna mujje muwagire Pallaso sirwa kwati muganda ngo wabula tuwagire ekirungi neebaza bayimbi bannange mwenna abaagala Pallaso namwe abatakkiriza bujja kukkiriza nebaza Fik Maika mukwano gwa Fefe Busi we DJ Fik Ismaili nga nyola nkwebaza nebaza Weasel Agulidde ne Uncle Pallaso above all nga tuli byokusinza nti ogenda kukola mwenda June. You're such a great man. Nkusaba Uncle Pallaso nkusaba kwolwo olunaku nga Mukama weeyoleka naako ekitono ekyo gabula n'abantu mugawo tukati love festival omukwano gulabike ebantu basebula banyabo. Thank you so much kulwamayanga ne family yange n'eggwanga lyange ekisemba ya Uncle Pallaso twakatandika muganda yange kuba ng'okubira gwe ne Uganda n'ensi yaffe banamuli bwene bakyali bange mugenda kulaba obumenke nga mwenda June. Bino si byakusanga, bino byaki
Biachi from Kawempe to the world. Bani mwena mujye kumayanja Pallaso kamwenda Juni mwebale nnyo ndagira sola umpanga mangu etulanze wafeze chairman. Eno si papo pate. Eno si papo pate bwolaba nga mayanja Joseph kayolese baganda be. Tuleke tugaziwe mwana twava walaffe bolaba. Thank you so much. La festival. Esinye no mukono go. Wasikutera ko kasegecha. Megerako. Kamwenda Juni. Kanzireko wali nze nga sponsor webali. Sponsor ngire kubali. Gwena kumazego watuuze kagere ndonjogebo ne bali bakukambi neyanzanyisa. Yes, Bambita Weasel Manizo, aka Seguya Douglas, Mayanja, Muganda Pallaso, Muganda Chameleone, Muganda Radio Peace, Muganda AK-47, Muganda Mwena Team Mayanja, Mwena Team Pallaso. Soko kubeyanza okutulaga love, okutulaga mapenzi. Bannange naffe tetwagalika. Kunaffe tulina amapenzi mangi gagamu, amapenzi gasikana gakola idinga. So bwe tuba tweyagala bwe tuti Mukama tumuddize ekitiibwa. Bambi wano babiganye Pallaso ne muganze nkomawo. Pallaso n'asigalayo naye namaana ye n'akomawo n'atukwasaganya amawe bali butwanswaza. Njagala okweyanza first of all Chameleone musajja gwe pozi bamuyise musango gwa music. Musango gwa music ogwo amawe bali kukwatirira abaganda bwe bali kukwatirira music patenti. Njagala okweyanza basponsor baffe MTN Safe Border buli muwe nerabide Balamu Weasel Manizo nange ndi sponsor. Sponsoring ngera sponsoring abakyala kuba engeri gyolira mu festival ngenda kusasulirayo abakyala balungi bokka etiketi ndowooza nga 20 ku bbiro yange okugeza nange ndi sponsor. Njagala okweyanza bukedde okuba obuyimba bwa Pallaso mbalaba mwenna abambi mwebale. Olunaku olwo sijja basuubiza kirala nnyo, mukimanyi bamayanja ffe kyetukola ku nnaku ngeezo. Tetujja kwewaana, tetujja kwekola ki. Mbalinze ku lunaku olwo tuliddemu ebyaluli. Pallaso sijja mukuba kiisi, njja mukuba hangayo kakoolo n'amapenzi.